Oluvalwa ba minisita abalondeddwa Pulezidenti Museveni okulayira olunaku olwaleero abamu ku ba minisita batandise okukwasibwa ofiisi zaabwe ezabaliddwa mu butongole. Mu kino abadde minisita w'ettebenkevu Mary Kaloro okulutwa akwasiza Lieutenant General Henry Tumukunde w'ofiisi. So it is my pleasure and honor to hand over to you. Sure, madam. The instruments of the office of the Minister for Security, and I know you are going to do a damn good job. I'm not too sure we did a correct thing to detach our local council officials from the task. Omukolo kubadde ku ofiisi ya pulezidenti nga gwetabiddwa abamu ku baminisita abakola mu ofiisi ya pulezidenti okuba Esther Mbayo Mbula Kubuza n'abalala. Baptizing themselves good names, I don't know Chifesi. I don't know why not Kafesi, but Chifesi. Those are just skirmishes, an attempt on scare. Our staff gun counted. We should try this with themselves. Neba minisita y'ebyettaka amayumba n'okuteekerateekera ebibuga bawaddeyo woofiisi eri abo abajja abadde minisita Daudi Migereka agikwasiza Betty Among ku kitebe kya minisitule eyo mu Kampala. Kati gavumenti egenda kukola ku ky'okuzimbira abasawo amayumba, okuzimbira abasomesa amayumba, okuzimbira abaserikale b'amakomera amayumba, okuzimbira abaserikale ba poliisi amayumba, okuzimbira abaserikale aba ame aba UPDF amayumba. Ati aida nantabangoni ya bade minister mbezi bitaka asibi amundide mikiri pasi na muganza okutula musende za siwa waidi ya bagaga awakulitaka kubanto atulenyo nekaliza engeri ebi hapa jivigabi wamu engeri ebi hapa jiviva mmanya guwa mtuma echi hapa chene hika ya chachu se amanya nenga tawe duwa nsonga taya tuweze taya gavi na yo kuja wanunge chapa echi hapa damanya gerechi damanya guwa mtuma. I don't know how you do your things. Me, what I want to hear is that you are doing the right thing. And that's what I want to hear, and that's what I also want to see. Not hearing what. Ne minisita omupya w'ebyobulimi obuvubi n'obulunzi Vincent Bablanga Kisembijja aweze okufiira ku bantu beenyigira mu nvuba embi n'agamba tagenda kukkiriza muze okweyongera. Bino Sempijja abyogeddeko omukulu gw'okukyusa obukulembeze abadde minisita Twesi Bukya naye ndiwabadde amukwasa ofiisi ng'omukulu gwali ku kitebe kya minisitule eno entebe. Tugenda kulondobereza, tugenda kwegayirira, titugenda kuddayo kwegayirira okuva leero ku nsonga y'envuba embi. Tugenda kukola kyonna ekisoboka okuddayo ku mulamwa. Omuntu ayagala ebyennyanja bofunye ebyennyanja birundi, minisitule egenda kuwaayo obuwagizi bw'amaanyi mu kulunda. Kubaagala okulunda ebyennyanja babitunde nga babyagala, walunda ebyennyanja byo. Naye ku nnyanja etugatta etali yange Sempijja nzika, etali ya Bukyana yange, eyaffenna ekyo kyonja kugere mazima wano nti ogw'omuzannyo gukome olwaleero. N'abakulembeze abasaba b'ekinnansa beegattira mu kibiina ekyagaana eddagala lyali bayozaayozesa omulima waabwe Haji Abdul Nadu olw'ekifo ekyamuweereddwa mu gavumenti bebazizza Pulezidenti Yoweri Museveni olw'okupoyera omukulembeze waabwe ekifo. Bategeeza nti Kisibo Oluggwa baakumukolera omukulu ogw'amaanyi e Luweero. Era tusuubira ekikujjo kino okuba eky'amaanyi okwetabamu bakyapasoni b'abasawo b'ekinnansi bonna ab'amadisitulikiti. Ba disitulikiti kyapasoni abasawo b'ekinnansi aba Uganda galiyo mwenna mu ggwanga disitulikiti 112.